Mukama waffe yeebazibwa abooluganda. Amannya n'eddoboozi yenze Stella. Nze batusaako ekigambo kya Katonda eky'olunaku olwaleero. Naye katusooke twebaze. Mukama Taata tukwebaza kuba ekigambo kyo ky'otuwadde. Nzikiriza waliwo ekigenda okuwonya, waliwo ekigenda okukwatako, waliwo ekigenda okusumulula Mukama. Taata nga tetunnaba kukiwuliriza sinnaba kusomera abantu bo. Nkoowoola ekisa kye eky'amaanyi Mukama wange kisumulula abalwadde kuba waliwo abalwadde olwaleero. Waliwo abali ku oxygen, waliwo abatalina ayamba, waliwo abanoonya ebyokulya, waliwo abanoonya aw'okusula Mukama, waliwo abatalina buddukiro. Taata abantu abo mbaleeta mu mikono gyo Mukama. Bayibuli egamba nti emigo gyo gyakuba gye kisumulula Taata. Leka emigo gyo gisumulule buli muntu yenna, omulwadde, omusibe mu mbeera zonna. Taata basumululwe mu ngeri ez'enjawulo. Nga nnyongerako n'ekigambo kino ky'otuwadde olunaku olwaleero Taata leka kikolere mu bantu bo era kyongere okubasumulula. Nzikiriza buli kigambo ky'oleeta kubaako nnyini kyo. Gwe tofaayo baani gw'okiyisizaamu naye buli muntu yenna gw'oba okiyisizaamu kibaako nnyini kyo era kyenva nsabira omukisa bagenda okukiwuliriza Mukama wange leka kibakole bulungi, kibasumulule, bakibikkulire buziba n'okusinga nze engeri gy'onooba ombikkulidde ekigambo kino. Kibasumulule mu ngeri zonna ez'enjawulo ate bakitambulire Mukama wange kubanga ekigambo kyo kitala nnyondo eyasaayasa. Leka kibeere kye kigende kyaseeyase buli kizibu kyonna ebibadde bitudde emitima gyabwe mu mayumba gaabwe wonna we bali. Mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ffenna abooluganda ne tugamba nti amiina. Weewaawo. Ekigambo ky'olwaleero era olwaleero tuli mu Isaaya. Mukama bw'atyo bw'akoze. Tuli mu Isaaya ne luli omulundi ogwasembayo twali mu Isaaya, twasoma mu Isaaya 6 mu kigambo eky'omwaka n'olwaleero tuli mu Isaaya. Kati Isaaya olwaleero agamba atya? Ali mu Isaaya 43 olunyiriri olusooka n'okweyongerayo. Isaiah 43 verse 1 wetuli olwaleero. Wagamba watya? Naye kaakano bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda, gwe Steera, waliwo Yakobo, era eyakubumba, gwe Isirayiri, nteekawo Steera, nti totya kubanga nakununula, nakuyita erinnya lyo era oli wange. Bayibuli etugambye nti tetutya. Nzize okubuulira abantu abadde bakooye nga muweddemu amaanyi. Bayibuli egambye nti tetutya. Oyo yatununula era yatubumba Katonda atugambye tetukola ki? Tetutya. Kubanga ekigambo kikye nabaleetera ku luli mu vidiyo eyo ewedde twakijja mu Isaaya 6 nga atugambye nti tugolokoke twake omusana gutuuse. Mu kigambo kyatujja nti waliwo abantu abaweddemu amaanyi. Manyi ng'omwaka guggwaako abantu baggwamu amaanyi. Nagamba guweddeko sizimbye wadde akayumba omulimu sifunye nga weetamiddwa. Bangi abantu n'okwetuga beetuze. Oluusi ng'obadde opulaninga na ssaawa zino za kukola ki? Za kugenda kwetuga. Ng'ogamba buli mwaka ogujja gwe gumpitako ng'okoze lisiti emyaka n'emyaka nga buli mwaka ogujja gwe kukola ki? Gwe kuyitako tolaba kigenda mu maaso, olaba teweyongerayo buli kimu kigaanyi. Naye Bayibuli yatugamba nti tugolokoke twake. Mu kigambo ekyo kye twabulira omulundi guli kye twawulira kye nabaleetera Mukama kye yantuma okubaleetera kyava mu Isaaya 6 n'agamba tugolokoke twake kubanga omusana gukoze ki? Gutuuse n'ekitiibwa kye kituviiriddeyo. Kyova nabagamba nti mugolokoke mubeeko kye mukola. Atannazaala weeteeketeeke oteeke obugoye. Atalina mwami oweeteeketeeke weekuba akazigo. Atalina kyakkola weeteeketeeke. N'abadde n'ekyokola nga tekirina makulu ofube ng'onoonye ekipya. Kwe kugolokoka okwaka. Kakati ne wana atugambye mbu tetutya. Ayongedde ne wana atukaliza n'agamba tetutya. Naye kaakano bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda eyakubumba gwe Steera. Atugambye nti tetutya kubanga agambye tetutya n'atuyita. Nakuyita erinnya lyo era oli wange. N'agamba nti yatuyita n'amannya gaffe. Ye Katonda amanyi amannya gaffe. Mu mbeera eyo ng'oli mu kutya jjukira Katonda amanyi erinnya lyo. Amanyi abantu abo b'oyita bwe bakutiisizza. Wali yatugambye tugolokoke, otidde okugolokoka okubaako ky'okola. Oyo Katonda amanyi amannya gaffe. Agenda kuyisa muli mbeera. Oyagala kutandika kyakkola? Naye ogamba ate naabikola ntya, ate naakola ntya? Naye akugambye nti totya. Golokoka. Oyake totya. Gwabadde mu kutya. Ekyawandiikibwa kino kitukkaatiriza kubanga atugambye nakununula. Kati jjukira embeera ziri zonna Mukama ze yakununuliramu.
kati waliwo omwana nga wali omuba omukyala oba omwami nga waliwo yali agenda okukozesa lwempaka ng'agenda okukukwata katugeze oli mu nnyumba eyo gy'ogenda okukola katugeze Saudi Arabia biki jjukira omuwalabu oyo yali agenda okukozesa olw'empaka mukama n'akununula mu mikono gy'omuwalabu oyo n'atakukozesa jjukira omuwalabu oyo yali agenda okukuba essowaani we yali agenda okukuba ekintu kyonna akanyuge mu kuyita mu ddinisa kanyuge wabweru naye n'atakikola jjukira ogwo gwali mukono gwa mukama ye yakununula mu mbeera eyo jjukira mu bufumbo ng'omwami akutabukidde ng'omukyala akutabukidde mukama mu biseera ebyo mu kaseera ko ye yaliwo kubanga tugambye erinnya lyo alimanyi era oli wuwe okitegeera tuli babe nakuyita erinnya lyange era oli wange olunaku olwo mukama yakuyita erinnya olunaku olwo baali bagenda okutuusaako obuzibu olunaku olwo wali ogenda okuba ku accident nga tomanyi mukama yakuyita erinnya era n'agamba tuli bwabe era oli wange buli ky'oba oyitamu kyonna jjukira embeera buli yonna yonna gy'oba oyitamu mukama atugambye oli wange ekigambo ekyo kinene nnyo oli wange abonoga nti munnange aba munno nnyo ddala okitegeera abooluganda kati obadde otidde okugoloka okubaako ky'okola okubaako ky'otandika ng'owooza nti ate naakitandika ntya ate oba oyina mutwalo oba oyina 1000 tandika n'ekyo ky'oyina simbula ekigere engeri gye nnina omwana ndaba nti buli kimu kisoboka omwana wange bwe nali nkyamusiba pampa ngamba mukama omwana n'agenda atya mu ttooyi biki nga ngezaako n'okugimugyamu naye nga yeefukira ne ngamba ayi mukama ono nnyamba omwana n'agenda ku ttooyi naye olunaku lwakya n'asimbula ekigere n'agenda ku ttooyi ate yali tanama nakwogera nga tayogedde n'agenda ku ttooyi naye ebiseera ebisinga tuwetaaga tuteekinga step kwe kuli okugolokoka okwaka gwoba wazikirira awo obwongo bwe bwekwatira nga gwolowooza omanyi katugeze omanyi byakufumba byokka olowooza tosobola kulongoosa omanyi kulabirira mwana we yekka olowooza tosobola kukola kiri naye buli kimu takinga step totya omutima gwo gugumye mukama ali wamu naffe oyo yatununula ali wamu naffe buli lwobeera nga alemereddwa asuubira nti ekintu ekyo kyosobola kukiyitamu ekyo ky'oyitamu jjukira wa gye wava jjukirayo eyakununula oyo mukama mu mbeera eyo gye wayitamu embi ennyo yakununula njukira olunaku olumu bantikkako okunziza e Kampala bantikkako naye nga neebuuza mukama wano we tuli tunaayitawo tutya ne be nnali nabo nga batutikka okutuzaayo nga siina wadde 10 ebiseera ebisinga nze simanyi lwaki baba bakutikka okuzza e Uganda okuzza mu nsi yo oba tolina wadde akasente ebiseera ebisinga oba toyina ate nez'olina ziba olusinga ntono nnyo tezikumala naye ate ng'obadde okola naye embeera egyoyitamu mu kaseera ako nga bagenda okukutikka kuba kati yonna giyitamu gye nnyinza okunyumiza awo mukama we yannunulira awo okununula n'akuddiza amaanyi okuba n'obuvumu ng'olaba bagenda kukutikka tolina ky'oyina tolina na ntandikwa tolina nakola ki naye ate bantikka ne banzizaayo naye natwala obuvumu nenteekinga step n'engolokoka n'enjaka nentandika okukola ku bintu ebipya okuddamu okutambula okugenda e Bulaaya ng'ate siina wadde 10 wabula nasitula okukkiriza kwange kwonna ne ngamba mukama nteekwa okugenda nteekwa okuddamu okutambula naye nali siina nga n'abali bagenda okumpola sibayina naye nasooka nenteekinga step nengenda nembuuza bikolako nga ninga ayina naye ng'ate siina naye nga nina okukkiriza kati obyo byonna byonna nabikola nenjijukira okununula kuli mukama kwe yannunula okuva wali we baali bantadde nga bagenda okuntikka okunzizaayo e Kampala okununulwa kuli mukama kwe yannunula kwampa amaanyi nenga mukama olaba wampisa wali ne wano olina okumpisaawo olaba wampisa wali ne wano olina okumpisaawo era ddala mukama nalaba omukono gwe nga gwampisaawo bwe nateekinga step n'engolokoka n'enjaka okugenda okukola ku bintu bino nga nali siinaawo ssente nengenda nennyonnyola n'omuli bwe nannyonnyola ne ndaba nga ebintu abikolako step bwe nagitwala nenkomawo nentwala step endala ey'okunoonya abampola ssente kubanga nali siina nentwala step endala ey'okutwala eddaala nfune abanampola ssente nsobole okukola ki okuddamu okugoba ebintu byange jjukira nasooka nentwala step yakukkiriza nga siina nnembuuza ebitambula bitya bikola bitya nembitegeera
kati nembuuza ne ssente mmeka muwendo gugwawo gutya nga sina naye nga mbuuza natwala step nagolokoka nenjaka kubanga omusana gwali gutuuse nali ntuusizza okutambula naye nga wadde sina ssente nentwala eddaala nembibuuza ababikolako ne bambuulira nenoonya abampola mukama nansaasi ate n'abantuusaako abampola ssente nenkola ki nembikolako nebiggwa nentambula weewaawo abooluganda ati ekino kyonna nkibaleetera ntitya nti tolina kutya mu kintu ekyoba ogenda okutandika tolina kukitya oli awo obufumbo bugaanya oba oluusi emyaka gibanga egikuyiseeko omwami azze oluusi akusingako emyaka twala step ogezese omwami oyo agenda munaakwatagana kuba byoba oyagala obubimanyi weebuuze ddala omwami ono tunaakwatagana tunaakola tutya byonna byonna obyebuuzeeko totya situka otwale eddaala eki eryokubiri ayongera n'atugamba wano mu Isaaya 43 olunyiriri olwokubiri bw'onooyitanga mu mazzi n'abeeranga naawe ne mu migga tegiikusaanyengawo bw'onoobutambulanga okuyita mu muliro toosiriirenga okitegeera nti wonna w'onooyitanga mukama ajja kubeeranga naawe mu muliro mu mazzi muki kati ebyo byonna byonna oba obadde otidde ebintu bino bikola okatugeze ngereza nnyo ku baana abali mu kiyumba kubanga era nange ekiyumba nali nkikozeemu manyi situation gy'oyinza okuyitamu n'ogamba no naayitawo ntya naye atugambe ne bwe gunaabanga muliro totya twala eddaala bakubulidde ettaka lino oyagala okuligula lya bbeeyi totya twala eddaala buuza atugambe ne gunaabanga muliro anaabeeranga naffe talituleka neddaala liryo lirina okutwala osooka ogolokoke oyake kubanga omusana gutuviiriddeyo ogolokoke oyake obuuze lino poloti bagitunda ssente mmeka bw'omala okugolokoka totya komaweno mu Isaaya 43 totya twala eddaala oba badde ssente tozirina zinoonye atugambe totya amanyi n'erinnya lyaffe kati bw'aba amanyi erinnya lyaffe tulina kuba bagumu nnyo okitegeera abooluganda ewaawo munnaye tulina kuba bagumu ddala kati otwale eddaala eryo oleme kutya ettaka bw'oliba lyakugulwa ettaka oligule olubuto olufunye alukufunyisiza oluusi obadde tomwagala tolugyamu totya guma bayibuli etugambye nti anaabeeranga naffe mu buli mbeera omwana oyo bw'onaaba omuzadde ajja kumulabirira waliwo abantu abadde abalimu egyo emize gy'okwemazisa totya guveemu ogwo omuze ogw'okwemazisa mukama ajja kuwa obuvumu kubanga agambe ne mu muliro anaabeeranga naffe kati obuvumu obwo obw'okuva mu kintu ekyo gulinganga kuyita mu mazzi na muliro nga buli ssaawa obanga omunywi wa sigala naawe omunywi wa sigala nkwogerako kubanga si kirungi sigala atwonoona amawuggwe sigala si mulungi omunywi w'omwenge ayonoona ebibumbe byonna byonna amawuggwe totya omwenge guleke awo awabeera ennyonta awo we wali amazzi awo w'oyita kati ennyonta eyo buli lwejja nga mukama atuulawo tosobola kuddamu kufuna nnyonta ya mwenge ennyonta ya sigala toyinza kuddamu kugifuna kuba buli lw'owulira ennyonta ng'ejja mu ggwe awo woba oyita awo kati bwegana amazzi gatugamba nti ne bw'onooba oyita mu mazzi n'abeeranga nawe nti ne bw'onooba oyita mu mbeera ey'ennyonta ng'ezze mu ggwe oyagala kunywa sigala ajja kubeerawo awo mu mbeera eyo gy'oyitamu ng'oyagala kati ate ogende weemazise manyi okwemazisa okwo nkyogerako nnyo ekintu ekyo si kirungi omwoyo ogwo mubi ddala mubi si mulungi gwonoona ate bulwadde ate muzimu mubi kuba Sodomu ne Ggomola si bintu birungi byemwebe n'ebisiyaga naye bayibuli etugamba nti anaabeera naffe buli omwoyo gwakuyomba buli lw'obanga ositulamu okugubikula oyombe awo w'oyita awo mu muliro mu mbeera eyo omwoyo gwo nga gusituse mukama ajja kutulawe gwe mwekwase omugambe naye mukama wagamba onoobeeranga naffe buli lw'owuliranga ayagala okugamba nti ovumwa gundi nga mukama omujjukiza nti wagamba onoobeeranga naffe mukama ne mu muyaga omungi ne mu muliro omungi ne mu mazzi amangi kati mu mbeera gye tugamba mu bintu byonna nti kingi awo watuula kati gw'olina okugolokoka oyake ogambe nti okuvuma nkumaze bannange obwamalaya nze mbumazze mukama mbukooye
ajja kununula akugyeyo mu bwamalaayo obwo. Mukama ajja kununula akugyeyo mu kuvuma, akugyeyo mu kugeya, akugyeyo mu kwemulugunya, akugyeyo mu butayagaliza, akuwa okwagala. Kuba buli lwakugyayo eri abaako ne kyakwongerako. Takugjayo kukulekayo kubeeramu ekyo ekintu nti katugeze bwe kubanga butayagaliza ajja kuwa okwagala. Kubanga ajja kuba akugye mu butayagaliza akuwa okwagala. Buli kyakugjamu aba akuwa ekirala. Kyova olaba akugambye oli wange. Tayinza kuba mukwano tayinza kuba muntu wa Katonda. Ate n'obeera mu mbeera eyo ng'otambulira mu mbeera eyo y'okusunguwala obutaggwaoko buli ssaawa n'oba ng'osunguwala. Omanyi waliwo abantu abalina omwoyo gw'entondo nagwo si mulungi. Entondo ezo nga zikukwatakwata zikuleeta ebintu bingi nnyo oluusi n'oyomba n'ovuma kino n'okola kiti. Naye akugambye oli wange, nakununula, nakubumba, nakutonda. Kati bwe tuba nga tuli babe, kuba Bayibuli eri mu lubereberye atugamba nti yatutonda mu kifaananyi kye. Nala bwe tuba nga tuli mu kifaananyi kya Katonda tetulina kweyisa nga bwe tulina kweyisa. Tulina okutambula mu ntambula ennungi eweesa Katonda ekitiibwa. Weewaawo abooluganda, eweesa Katonda ekitiibwa. Kati mubaddemu nga oli eyo oli mu kunyigirizibwa, katugeze oli mu kunyigirizibwa, embeera ekunyize, katugeze oyina abaana, tolina fiizi, tolina kyakubaliisa, oba oluusi omukyala abakusuulidde, omwami abakusuulidde, opangisa mu mbeera eyo bwete. Agambye ne mu muyaga omungi, ne mu mazzi amangi, ne mu mbeera embi etya nja kubeera naawe. Naye mu byonna ebyo Mukama ng'agenda okubeera naffe, tulina okugolokoka. Ne twesiba, ne tunywera, ne tuseesa mu kyoto kyaffe, ne tugolokoka. Kubanga omusana guba gutuuse. Mu ssaawa ya Mukama okubeera naffe. Ng'omusana ogwo gutuuse nga Mukama aliwo okubeera naffe kubanga tuli baana be. Kati olina okugolokoka n'onoonye omulimu osobole okulabirira abaana bo. Mukama ayinza okuba nga waali bwe tuli n'akuyamba n'akuwa ekisa, abaana bo ne wabaawo omuntu agenda bakusigaliza. Kati gwe olina okutwala eddaala onoonye omulimu osobole okulabirira abaana bo, osobole okulabirira famire yo. Oluusi Mukama ayinza okuba nga akutikka omugugu nga gwe okulabirira abafamire yo. Mukama ekyo kye yakuwa kirabo nga kyakulabirira famire yo, nga gwe oyinza okuba nga agenda okugirabirira nga Mukama gwe gwayisizaamu ogwo okuba nti gwe ogenda okulabirira famire. Ekintu ekyo tokyekaanya, Mukama mwabajja okuweera omukisa. Naye olina okutwala siteepu. Mukama bakumunadde obuvunaanyizibwa oba onoonya ekyokukola. Sinze kugamba nti gundi munnange nina ekizibu ekiti ne bwe kiti ate naawe n'omukaabira ekizibu. Kati Mukama aba akusitudde ddala nga gw'ojja okulabirira famire eyo. Kati twala obuvunaanyizibwa naawe onoonye omulimu obeeko ky'okola. Weewaawo abooluganda, tugolokoke, tweyambeyambe. Buli lw'obeera nga ng'ogolokose n'okola ekyo ky'olina okukola mu budde bwakyo obutuufu, ne Mukama atwanguyiriza nnyo ebintu ebyo okubikola mu budde bwabyo. Katugeze oli mukyala otuuse okufumbirwa. Abaami bajja kyokka oli mu myaka gya kufumbirwa. Bakugamba ate olaba ntonatuuka. Bw'ogoba ono, bw'ogoba oli. Kati essaawa eri ku ssaawa y'okuba nti w'oli bw'oyagalira ogamba nti kati gwe bw'olowooleza nti w'oli bw'otuukidde nti ogenda kufumbirwa. Ng'ate abaami tobalabako. Ng'ate ebiseera ebyo kati olwo abaami abajja mu biseera ebyo ate olaba obasinga obukulu ng'olaba gwe okuze ku bbo. Kati emyaka gino Mukama gy'abakwadde oba togikozesezza bulungi. Kyova olaba mu budde buno bw'oba olina okuba ng'okyali muwala obw'okunoonyezaamu omwami, golokokerawo onoonye omwami. Weddaabize, weekuba akazigo, yitako we baliiwo, okola otya? Kwegamba obeere nga oli mukyala ajjudde. Bwe bajja nga bwe bazze 10, y'onyumya nabo. Mwabo 10 abazze mwe muli owuwo kuba muba mu by'oyagala. Ate sijja kugamba nti ojja kufuna omwami nga buli kyonna ky'oyagala akiyina. Nti oba ogenda kufuna omukyala nga buli kimu 100% nti akiyina. Ekyo buli ssaawa Katonda jjagala kyokka omwana wange ono. Kubanga teriyo muntu ali perfect ng'onoonya omwami. Teriyo mukyala ali perfect. Teriyo mwami ali perfect. Ffenna tubeera bwe tutyo 50-50. Naye mu kubeera wamu nga tutambulira wamu. Ne tugolokoka ne twaka, ne tuzikiramu ne twaka, bwe tumala ne tunywerera Mukama n'atunyweza bwe. Kuba Bayibuli egenda ntugamba nti kyagattaamu teriyo alikyawula. Kati teriyo mu mbeera eyo mu kutambula okwo okuwa olugendo olwo oluwanvu olw'obufumbo.
muba mukweyiga buli lunaku wabaawo ekipya era gwe omukyala anoonya omwami omuwala anoonya omwami ng'ogamba waliyo Mr. Right teriyo Mr. Right but tubisomera mu bufumbo ebiseera ebisinga ebimu kubanga tuba tujja tetubimanyi twazaalibwa tetumanyi bufumbo kyeki tewali kye twazaalibwa nga tumanyi naye Mukama yajja atusomesa mu buli mbeera yonna weewaawo abooluganda eyo mpitiddeyo obuyitizi katono ku by'obufumbo mpitiddeyo obuyitizi naye ng'ekyawandiikibwa kyaliyo kitugambye nti kaakano bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda eyakutonda gwe Siteera era eyakubumba gwe Siteera nti totya kubanga nakununula nakuyita erinnya lyo era oli wange bw'onooyitanga mu mazzi n'abeeranga naawe ne mu migga tegiri kusaanyaawo bw'onootambuliranga okuyita mu muliro toosiriirenga so n'omuliro tegulyakiranga ku ggwe weewaawo oluganda n'omuliro teguliyakiranga ku ffe ekyawanika bwe kityo bwe kituwadde ekino ky'olunaku olwaleero buli mbeera yonna yonna gy'oyitamu oba oli luddawa oba oli mulwadde oba oli ku mulimu oba oluusi oyinza okuba oli mulwadde oli waka oli mu ddwaliro oli musibe mu kkomera bwonna bw'oyita agambe totya yakuyita erinnya era oli wuwe mu buli kimu kyonna ky'obadde oyitamu totya yakuyita erinnya era oli wuwe olina ky'oyagala okutandika okukola totya yakuyita erinnya era oli wuwe weewaawo abooluganda yakugamba totya oli wuwe kubanga olaba omuntu obuntu wa bulijjo okera ku makya okugamba katugeze ng'omwami wo oba omwami wange n'agala n'agamba nti nkwagala nnyo bannange oli wange gwe wekka ekyo kintu kya njawulo bw'agamba nti oli wange wikimizi mba nze nzekka ekintu ekyo kikulu nnyo era kya njawulo weewaawo abooluganda era kikuweesa ekitiibwa n'ogamba nze ndi wange ndi wuwo kwegamba kiba kya njawulo oba olina okuba ng'okyenyumirizaamu mu kino kyeki kye tuyinza okuyigamu nti buli kimu kyonna kyonna tulina okuteekinga siteepu Mukama waali okutuyamba oba kizibu kitya oba kikalubya kitya Mukama waali okutuyamba mu buli mbeera yonna gye tuyitamu Mukama waali okukola ki okutuyamba abooluganda toddaawo ne weekubagiza ntera nnyo okukyogera noddaawo n'onyiikaala golokoka otambule Bayibuli egambye nti Bayibuli yatugambye nti omusana gutuuse ekyawandiikibwa kikye nabulyaku mu vidiyo eyo eyakagubwa nti omusana gwaffe gutuuse gwabadde yeebase golokoka baako obeeko nekyokola obadde musumba ng'olina n'abantu abakugoberera naye ng'obuweereza tebukyasoboka golokoka Mukama abaako kyakwagaza oluusi oyinza okuba watambula ng'ate olina kubeera mu busumba ogenda osumba okole ozimbe ekkanisa ozimbe naye nga watambula naye ng'ate Mukama kyakwagaza kiri waka nga gwe watambula ate onoonye ssente ng'ate Mukama agamba ddayo okole ki ddayo okole ompeereze golokoka otwale eddaala oluusi ojja kufunirayo ebizibu ng'ate Mukama akwagaliza eriyo eri omukisa gwe ate nga wagenda walala golokoka oddeyo ewaka oweereze Katonda wo golokoka otambule abooluganda mwenna kino ekyawandiikibwa si ky'abantu bokka nti walokoka ne bw'oba tewalokoka oyinza okuba weesibidde mu mbeera nga yakuloga banno ng'okuloga kukufuukidde okuloga golokoka ove mu bulogo gwetwalire Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weewaawo bannange golokoka ove mu bulogo obulogo bugobe bugabe obulogo gwenze nkumaze ogenda kunnyingiza omuliro obulogo gwe bugobe obwegobeko kubanga agambye tuli babe ne bw'oba n'omusamiza yennyini oyo yatandikawo essabo mwana wa Katonda oli wange nakununula ye yatununula mu mbeera ezo jjukira embeera eyo gye walimu embi bwe walwala nga wali ogenda okufa Mukama n'akununula bwe wali tolina ssente za nnyumba Mukama n'akununula bwe wali tolina ssente za tiketi Mukama jjukira awantu awo kati otunuulire ne gy'olaga oyinza okuba obadde oweddemu essuubi ng'olaba omwaka guggwako oba guggwako kiro kya leero
naye jjukira byonna Mukama awantu we yakuyisa wonna jjukirayo Mukama awantu yakununula awo manya nti nekino ekiri mu maaso ky'oyagala agenda kukikola kyemu kino kyeki situla okukkiriza golokoka oyake oyongere okumunoonya ng'ate bw'omunoonya n'ekyo ky'oyagala bw'okiteeka mu nkola bw'okikola bw'omuyita bw'okola ekyo ky'olina okukola mu ssaawa entuufu. Bayibuli egamba eri mu kubikkulire Exodus bakwekubikkulire nti buli kintu kiba n'ekiseera kyakyo. Kati esaagala biseera bikuyiteko tambulira nnyo mu biseera byo. Mbawera nnyo ku example y'okufumbirwa kubanga omuwala bw'oba otuuse okufumbirwa ekiseera ekyo bwe kiba kituuse buli ssaawa oba onoonya mwami onoonya akugambako bwe ssaawa weba etuuse kigambo bufumbo oba otuuse oba weeyisaako weekola otya naye mu ntima gwo oba olaba nga buli ssaawa ky'olowoozaako kya bufumbo n'ebifaananyi by'okuba bya bufumbo k'obeera omwami bw'obeera naye kati nkigenza nnyo ku kyaba kyakubanga nze nkimanyi bulungi nti essaawa eba etuuse ne bw'ogamba nti nze tebinkwatako biki era otuuka n'owulira ng'obulira obwetaavu bwe buli obwo obw'omwami ng'omukyala oba ng'omwami nga naawe omwami obwetaavu kyova nti nabo bagamba abamaliriza ebyo gamba nti no kati ng'abakyala oba abaami biki bebasanga mu mize gino egy'okwemazisa ate nga bulwadde naddala ng'abaami balwalira ddala ebitundu byabwe nabya nti amaanyi gabakendeera emisuwa gyabwe gitwalira ddala egy'olususege egy'ebitundu byabwe ebyekyama ebyo biri mu ngeri eyo y'okwemazisa balwalira ddala ne balwala kyova olaba mwoyo gwo nze ngukyawa ngukubira ddala ne nga nti mwoyo gwe guve mu bantu kubanga n'abakyala nabo babikola naye nsaba nzikiriza Katonda nti ekyo ekyajja mu nsi muno ekyo kifiire ddala mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda kubanga omwoyo gwo gwonoonya abaana b'abantu bubi nnyo si mulungi wadde mubi ddala era buli w'oba oyimirirawo kyetaaga n'ogukuba ne gusobola okuzikiriza mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Bannange nga mmaliriza ekyawandiikibwa kya leero kiyinza okuba njogedde nnyo munansonyiwa naye Mukama bw'atugambye nzikiriza nti abo bekireeteddwa kigenda kubakolera kigenda kuba kyabwe era kigenda kubasumbula. Ekigambo kino mukitambuliremu buli lw'obeera ng'olina embeera ekkutte jjukira nnyo wawe wayita jjukira nnyo Mukama waawe yakuyisa kubanga yagambye nti nakununula ekigambo ekyo nakununula aba alina we yakuyisa awo kubanga nze bwe mba nzibba wano obujulizi byampisizaamu nange bingi mu myaka kati gino gye nnina byampisizaamu bingi era bingi ddala oluusi nga n'ebimu sibimanyi naye ne ndabirawo nga nkoze eki ng'abimpisizaamu. Ewaawo abooluganda bannange kambeerekereze ekigambo kino mukitambuliremu ekisooka ddala kibadde eri mu Isaaya 6 twakyogerako guli omulundi ogwaggwa mu vidiyo eyo eri awo wansi kati ne butugattirako ne kino ekya Isaaya 43 atuwadde Isaaya ne buli yatuwa Isaaya kyampadde baleeta kanzikirize nti munaaweebwa omukisa okuyita mu kigambo kino era mbasabira omukisa Mukama abakolera ebyenjawulo abakolera eby'amaanyi baddemu essubi muddemu amaanyi abadde bagamba tebikyasoboka bisoboka kubanga atugambye yatununula naye akyayiza okutunula omulundi ogwokubiri. Mukama abakole bulungi bannange abanjagalire mbaagala nnyo bannange mwebale kumpuliriza ekigambo kino mukisharinge ne bannammwe bw'oba okiwulidde toleka awo oba oyagadde mu komenti lekawo ekyokusabira kyo sobola okuyimirira naawe mu kusaba ne tusaba Mukama n'akola nga ye bw'aba asobodde naye ffe ne tumutuusaako ensonga zaffe kubanga atugamba musabe ng'obutakoowa munkoowoole nga byonna byogera mu bigambo byo bino n'atugamba tumusabe obutakoowa abajjukira ba Mukama temukoowanga byonna bitugamba. Kati bw'oba olina ekyokusabira nga agasobeko babiri kiteekawo mu komenti nja kiyimusa mu maaso ga Katonda kwaye Katonda ow'ekisa Katonda atukolera ne be tutasuubira nti aba asobola okukola ki okubikola. Mukama bampeera omukisa mwebale kumpuliriza mbaagala nnyo bannange mbaagalira ddala Mukama bankuumire. Happy New Year.